Nyongera okutumira kuba mulamu nti baddiya mwebale kuzaalibwa n'abaganda bammwe balungi. Mwebale kuzaalibwa n'abaganda bammwe ab'obulenzi munnange nga balungi. Ate naffe mutusonyiwe munnange okugwa mulaavu ne baganda bammwe. Kuba bannange embwa mmwe tumala okufumbirwa baganda bammwe ne mujja ne mutandika okutuweera amateeka mu maka gaffe nga mmwe obwammwe bwabalema niziina mmwe. Nekijja nesitandika okugamba bbaawe ebyagagamba ogambo kyaga kitegeerera amaka gammwe kyokka nga kyo tekisaadde okubeerako wadde mu ddya n'erimu gye kisobola okupaakinga kiwummulireko eyo kimaleyo wadde omwaka. Muli abasajja abazaalamu babaleka bannammwe bagezezzaako okufumbirwa baganda bammwe abalenzi naye mwefudde ekirala miziina mmwe. Ffe twabagamba muddibe mbwa za ku kyalo. Ye mwani yabagamba nti n'okuba mba nafumbirwa muganda wo twafuuka ba Luganda. Insects. Kola ebibyo nange kola ebyange embwa. Banange ya disclaimer, my Mulamu are the sweetest on earth, but just know, I've been with bakwano bange bangi nnyo abalina issues ne bamulamu ne bamulamu muba mufa kimbwa mmwe muzunga. Ne mugenda ne mutufuukira ekizibu ne mudda ku baganda bamwe ne mwefuula nti nno mwe mu dictating obulamu bwa relationship zammwe twagala kino twagala kiri lwaki tobyagala mu relationship yo n'omwami wo eyakubula. Ne mukyala ne mwefuula ekirala mukyala temulina buzigo bwammwe. Nekijja nekitandika okugamba omukazi mukyafu omukazi tayoza ye lwaki tagololera lwaki takolera kino lwaki takola abalina ezo empisa ennyo ne values na buli kimu lwaki temufuna parking ne babba bammwe. Temusaadde okubeerako ne ba boyfriend ne mugumirako eyo muli kufa abasobola at least okufumbira. Nyongera okubajjukiza baddiya nti obufumbo bwo si bwa buli omu. Kwani si bwa buli omu. Olaba just you're maintaining a boyfriend for just 5 years mukwano n'owulira nga you've been through the hell of life. Kyokka ffe tuli ntugumikiriza mulowooza baganda bammwe bo tebaliiko kabi. N'obalina ebibi byabwe naye twagumikiriza because tuli mukugezaako to make things work. Ate mwe mujja ne mwefuula nti we are the devils on this earth. Idiots. In fact, fucking shit, silly.